Ate mwatubalo yabongedde akazito ku jeno Muhoozi kaine rugaba chadachi ate mwatube yongedde ogenda mu koti basobolo kubanga ate omukulu bamusingisa omusango ogwo kuba nti mu majje yayingiramo mu ngeri emenya amateeka eranga wegumu kamuvi ate mwatu ku PROJOURN media mbanyingidde okubanga kuwa updates zona ezigenda maso mu gwanga eria Uganda nagamba video soka nojulikinga ate mwatu nojuli mpaka lwegwako olono yuwawo endowooza yo awo mu comment section Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda embagamba moli big nyo mwebali kubanga te mwatu mwekumide kumukutu ate mwatu ensonda ezimu mubaloya ate chadachi zivuddeyo ate mwatu nezi nizongera okutanya ku nsonga gyezavuddeyo ne bateekawo embeera ku mukulu Muhoozi kaine rugaba nga bano bavudde ne bagamba nti ekigendererwa ekyokuba nti essaawa zino baagala kwolekera kkooti kwe kuba nti omukulu Muhoozi ono annyonnyola ensonga yayingira atya mu majje ag'eggwanga erya Uganda ng'ate kitaawe yavaayo n'akakasa ensi yonna nti ye si munnamajje wabula wa LDU bano abakuma ebyalo ate mu mbeera eyo baloya bano ne bavaayo ne bagamba nti omukulu ono omusango guno we gumu kamuvi ate mwatu alina okuggyibwako ebitiibwa byonna olw'ensonga nti amagye yagayingira mu ngeri emenya amateeka ate mu malo gayingira mu ngeri emenya amateeka n'ebitiibwa bye basiiba bamuwanga talina kyakoze ate mwatu nabyo bimenyera ddala amateeka ekitegeeza nti guno guba musango gwa naggomola ate kasitoba nga oli mu musango bwegiti jana gumala wejiti mwatu obato kilizibwa kwesimba kubwa presidenti obwegwanga na dala area Uganda okusinzira kusemateka balo yano mwatu balumye ogwengulu olwensonga nti boba wandikide nga story jenkuwa deko emabiga kao eba wandikide omuwandisi wenkalakalira ne bamugamba ainoba wa reports ezenja ulezi kuatagana kungeri omukulu ono jebamuzala anyonyole obaya zali wa Uganda kuba boba chimanyi omukulu ono yazaliwa saidi za wali mu gwanga eria Tanzania gabazadde be batibuhabura abali mu buwanga nguse era mu mbeera eyo ne bateekawo obunkenke ne bagamba nti batunnyonnyole n'omukulu ono dirwe yatandika okuyingira amagye nga kitaawe ate yavaayo n'akakasa eggwanga lyonna nti omukulu ono yesi wa amagye ga ggwanga lya Uganda wabula wa LDU so baloya bakyalemedde ku nsonga ya Muhoozi eno kubabo bakitunuulidde ne balabi dalanga watabawo kwerwanako omukulu ono ayinzo twale eggwanga erya Uganda mu byokusaaga eti bwabula ayinzo mulekera entebe mu bintu ebyokusaaga ku PROJOURN media nze mba nkuwa updates zokka ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing nkomawo musawemu ne story endala.